Olwaleero ab'ekitongole kiwara e bamaze ne bata mmotoka z'omuceere okuva e Tanzania ze baali baboye wiiki ssatu emabega nga balumiriza nti mwalimu omuceere okuva e Pakistan. I've never had anything like DNA in crops. It is the first time I'm hearing this, that there is a DNA for crops also. Aba-URA batubuulidde nti bamaze kusisinkana bannaabwe okuva e Tanzania mwe bakkaanyirizza okuta emmotoka zino. Twakkiriziganyizza nti tugenda kuzita zisigale nga zisasula withholding tax yekkapwa 6%. Olw'ensonga nti abasuubuzi baffe baatugambye nti nabo baali bamala dde okusasula ssente zaabwe eri nga tebamanyi. Olunaku lw'eggulo URA yekebejjezza omuceere guno okuzuula watuufu gye guva. Kati ogenda maaso okwewala eyo embeera ne tutegeeragana nabo ne tugamba nti consignments eziddako ezinaabeera zizijja zijje nga zirina certificate of origin. Kyokka abasuubuzi abeegattira mu kibiina kyabwe ki Kampala Rice Traders Association si bamativu n'ekyuma kye baaleeta okwekebejja omuceere gwabwe bo kye bagamba nti tekituukanye na mutindo. N'ekyuma paka nekakati tukiwulira mu bigambo ngaffe abantu tukirabangako tetumanyiwe kikola enkya ya leero ekiba kiyize enkyenga ekiyita Pakistani omuceere eguyita mu Pakistani. Mini nti bana abantu bajja mashini bagisetinze nga baagala results zebaagala zebeekola ki zebeebawa awo ne wajjawo akatuwagiro. Bano batubulidde kwe basinzidde okumanya nti ekyuma kino tekitukana na mutindo. Twagiteeka naffe ne tugiteekamu ne broken pieces ez'omuceere oguli loko ogwaffe wano yagufulumyanga Pakistan. Okusinziira ku mateeka emmere eva mu nsi z'omukago gwa East Africa esasulirwa omusolo gwa 6% wabula singa kizuulwa nti emmere eva bweru wa mukago omusolo guno gweyongeramu. Ebyo bye tugamba tetujja kusasula enkooti tudde tujja kugoberera ki? Tujja kusasula omusolo ogwateekebwawo gwe tulina okusasula ogwa East African Community 6%. Yadde nga URA etadde mmotoka zaabwe bano bagamba bakuddukira mu kkooti okwemulugunya ku nsonga ez'enjawulo. Kuba entonnya matundubaali gayitamu enkuba kati buli omu gwe bawa emmotoka y'omuceere agenda ogitikkula tani bbiri tani ssatu gwatoba gwavunda.